Yes, okay, all right. I'm glad we feel now since the Kumango chat following. Uganda lifestyle, come good court sanga. Indi no mchala, the lady behind the magic. Gola bako echirochino, wano ku Miss Kavi competitions. Omchala kagezi minya sayo na iya echirochino. Edachi badema, kwa omchala ani mungoma, sanyi sanyo kula bako. Sanyi sanyo kubela ko, sanyo. Webale nyo kubango deste so mkolo guna omroji. Webale kusima sebo. Sanyi sanyo kubango omchala goba dodumi le jerino. Anti nino kudumina bachala wanange. Olina mwe chenja lochori, chisinga kuchetuloza? Sina chanja ulo, ndi mchala anga bachala wala wana. Olifanyo lo kwangu afuno kwa kanyizi woko amanyi, obufumu wabuja wa? Obufumu, nabuja anti nalini nyimiride kumazima. Bia nalini nyumi ate bia libiachuwani, ate nalini suwaeliza, nalini njogera kuburonji obwa Uganda. So, buliwa imira kumazima. Owangula era abaali bakitaddemo okuwayiriza babula ekinyambye ekiro ky'olwaleero amazima geeyolese province abasinga bakirabira mu kifaananyi ekikyamu ne tukona okugamba nti mugenda kutunda bakyala mu bukeji ofuna wano gwe batunda kyetutunze tokka leero tiketi baka ekigambo ky'obeereza eri abantu abo abalabire ebintu ebimu mu mbeera enkyamu ne balooza okacuwa ndowooza yabwe yamangu nedda buli omu alina endowooza ye ate dembe lye naye njagala nnyo omuntu nga tona babayo okutandika kulwanisa kintu osooka okyetegereze weewaawo waliwo abuukire ekibuukire naye waliwo n'omuntu gw'otunuulira nga omutunuuliranga ekyokulabirako oba munadiini oba asomyeko naye ate naaba ngaakola ki takyetegereza kiruma naye nga buli omu akozese amagezi mukama ge yamuwa agezeko okwetegereza embeera ebeze mu buli kimu Wetuva wano? Bigambo by'abantu. Wetuva tufude wano olwaleero ku final zino. Oyina program endala gy'ogenda otutuusaako from here? Yes, tugenda mu program za Miss Kavi Africa, tugenda mu Miss Kavi World, tugenda mu program z'okusomesa abakyala mu ngeri y'okweyimirizaawo. Tugenda kutunda ensi yaffe Uganda nga tutunuulira ebintu mu tourism ebingi Uganda byeyina. Kubanga buli kimu fena tuli ba tourism ambassadors platform gye nkozesa eyinza okuba sijja okozesa naye fena tuli ku mulamwa gwe gumu gw'ojja kukwata kamera n'omuzindaalo nze sijiina nyakosa ddoboozi lyange okwogera Uganda zaabu tugenza nnyo okubeera omukyalo omuvumu ennyo era omukyalo omuyiiya weebale nnyo kale yes okay mukyagenda amaaso n'okubanga mwetegereza embeera mwe tuwangalira ye ya Miss Kavi competitions final tuli wano ku Imperial Royal okubanga tukutuusaako embeera ennungi mbali nyumyako n'omukyala the magical lady abadde yakutuusaako ebyo nabyo olabye kagezi munnyo mu byonna ngenda kwongera okulambulamu okuyitayitamu nyumyeko n'abantu ab'enjawulo abataddemu omukono ogw'amaanyi okubanga empaka zino zibaawo Uganda lifestyle kwemukutukowangalira yes tukagenda maaso n'okubanga tukuweereza okuva ku Uganda lifestyle omukutukobanga otusanga wasaba emmane wendi nabagamba tuba tusaako mu field okubanga tukwatusaako buli kimu kyama mwetaaga ndi ku Imperial Royal Hotel okubanga kutuusaako finals za Miss Kavi Uganda esaawa zino ndine senga w'abaana atazannya senga wanyi mwana wa mama ogamba kisebanga ndi bulungi obulamu bulungi neeyagala kyekitambula ndi wakuba Miss Kavi kyekiriwo ng'ekitambula kati ku saawa eno kubanga gwe mulundi ogusoose mu Uganda bujjo tulaba Miss Uganda n'onaku olwaleero tulaba ba Miss Kavi abayina waaka okoye okulaba amagumba kwogwe kojolayo ku bubina okoye okulaba amagumba kati leero kandabe ku baana abayina buti abayina Miss Kavi wafunyeyo kanamba akanamba nfunyeyo ako w'ekisolo omanyi nze amawanga agaago wansi ago nga wanyo respect because nagalo zaako esebo ensonga za Miss Kavi zino ensonga nakiolibanga kigambo kyongamba kigo n'okwebaza abategesi abategesi empaka zino nsooka okwebaza abategesi nehonalebo kibanda eyavaayo n'abasemba wamu n'omukyala kyali kiganye omukyala Rebecca Kadaga kozi yaki mu paliamenti sipiika wa paliamenti nti naye yasalawo wakati awo kyali kiganyeganye n'akiteekamu ekigere nakkiriza ye kundaba gye yakikolaki yakirabamu kubanga abamu baali bakirabye mu mbeera ndala naye ye n'asalawo n'agamba waawo kijja kukola bulungi so naye nga nze kyenda bakuba Miss Kavi abakyala ba abanene babadde tebalina mukisa kibadde kivumo ne kati ku saawa ya leero
nabo kati ba bafuse ensonga olwekikula kyabwe era tuba respectinga naye kati kusawa ateno kifuuse kyamaanyi nnyo kubanga ffe tubali tuwalaba nga mu luzungu atuka tubali fane oba ekisesa naye kati ate ekisesa ate ekizaamu amaanyi kubanga olwadde badde tebazibwamu maanyi nga babavuma bamagulu kkumi endibota okitegeera naye kati ku ssaawa ya leero nabo bafuuse okuba nti batupulizentinga oba batukiikirira mu nsi endala tewali muntu atasasulwa mu mulimu gwe omuntu yena abanga awadde sebanga sente tumuyita tipu abamutipinze olw'enkola gyakolamu omulimu gwe obulungi kabeere weyita mu bbaala bw'akola omulungi client amutipinga omuntu asala enviiri bamutipinga akoze obulungi omulimu kati abantu abo mulaba abatuwa ssente baba batutiipinga kati mpozi kyetulina bwe kyoyinza okulaba ng'ekibi be tutuukirira waliwo omuntu atayimuka kati omugagga tayimuka nze nnyina abagagga bo wa kisekka bwe batogenze waali tajja kusobola kutiipinga kati nwabeera abasajja Victory School of Beauty bano abasajja balina amakampani abo okutiipinga omala mukola ki naye nga aba anyumirwa wembeera nga mujerengera omuntu oli najja nakuwa olukumi oba nakuweeta n'ovuma olukumi lwaki mukikola tuba tunoonya faani tunoonya ebisesa abantu tukiipinga audiensi nga eri waggulu nnyo ensokola ki oyogera kuwa olukumi n'oweetaano nawe olaba era kiri faani omuntu akuwadde olukumi olwo n'akuwa etaano kibeera faani oli bw'akiwulira aseka tufuba nnyo okulaba nga tusesa omuntu naye nga tuba tetumuvuma tuba tetumuzaala batyobola atugamba ompadde olukumi o neeyambululiramu oli asobole okuseka awulira naye nga bonna tuba respectinga era tubasaamu ekitiibwa naye nga kibeera faani oli okuwa olukumi n'ono n'akuwa etaano kigambo kimu eri Alex Muhangi ya Alex Muhangi tumuwa respect alina ettaffaali lyatadde ku komedi we Uganda era tumwebaza akola nnyo promotion atuwaniseeyo ku YouTube Facebook atufunidde abantu abali corporate so tumusaamu ekitiibwa era nze nkwebaza muganda wange nga senga sebbanga naye nga mazima gali nti tusigale era nga tutambula nga bwe tubadde totugaana kusaba ssente olw'ensonga yaba tiipu watuwadde emitwalo ataano oli akufuuya eddoola kikumi oba ofunya emitwalo kinaana tukyuse obulamu change life oye senga sebbanga amuyise tiipu senga Okay, the judges will read the 10 abagenda to the next level. Then abana ababataisemo tetugenda kwetaga kogera manya gabwe. Uko tupamoja. We are inviting back the 10 finalists for the semi-finals. Yes. And then the judges will pick out. Do we need to have all of them here or we need only the 10? Only the 10. Only the 10 to come back. That would don't break people's hearts on stage. Okay. We should have only the 10 to come back. I believe you'll be listening. You can be in the... DJ? Wenjogera tusigazaako abaana kumi era ng'ekigenda maaso ku stage Uncle Wiki kyali mu kubalaga kyembeera yembeera okubeera nga bakulaga abaana ekkumi babebi bamama juice ab'omutawaana kwe tugenda okulonda omuwanguzi by the way zibadde zinyuma nnyo empaka zonna okulwaleero abantu bazze bangi nnyo abantu banyumidde obulamu olwaleero by the way buli muntu mulaba azze mu kizimbe is very very good Don't get a stars, no? Among the 10 finalists. 10 finalists. Emikono gyange abali ku channel omulimu tya abantu nga ba Zaria Ali, Miss Independent, Shakira Wizzy, Mama
abantunga ba Prosi, abantunga mwa Juma, walo gaigo beta Juma, mwanje Juma, achikuwa sakanya. Kuseja onengera omchala, Agatha Lowash, oyo gola wa brown omuneno oyo, akola kwa NBS. Man, very beautiful lady.